kino nandigambye nti leero eggwanga lirabyeko ekyenjawulo. Abasirikale babaddewo bulijjo, uniform zibaddewo, naye weebuuza bino byaliwa. So njagala kusiima CDF olw'okuvaayo n'alaga omutindo, kubanga eno tugiyita UPDF, ekitegeeza nti amagye g'eggwanga, amagye g'abantu, People's Defence Forces, kitegeeza amagye g'abantu. So kituufu nnyo ate kirungi okuvaayo ne batulaga ng'abajaasi baffe bye bakola oba nga bwe bayimiridde. Nsiima CDF olw'okuvaayo, olw'okuteekawo ekyenjawulo, olw'okusembeza amagye n'abantu, kubanga bagayita amagye g'abantu, era kino kitulaze nti kyakola, asembezeza amagye n'abantu baago. So nze kino ndaba ng'ekyenjawulo ate ng'ekintu ekirungi, era nsaba kibeere nga kibeerawo buli mwaka oba buli kaseera kanaaba afunye obudde. Njagala mwebaza n'okwebaza UPDF yonna olw'okuvaayo netulaga nti magye g'abantu, era leero wano tuze wano tewali gwe mwayagala ajja n'ayingira n'atuula n'alaba. So kikola oluganda oluliwo ku magye n'abantu ba bulijjo. So twebaza, nze ndaba kino nga kyanjawulo era kyatenda. Chairman, bw'oba otunuulira incident mbweno eri omuvubuka oba oliawo eddanga bwe bagamba abavubuka okuyingira amagye batyanga, kino kiba kitegeeza kina ddala eri abavubuka? Ekisooka amagye ge tulabye wano sinaba kulabawo n'omusirikale ndowooza asuka emyaka 4. Kiraga nti okuyingira amagye buli omu alina omukisa okuyingira amagye, era abavubuka okubeera nga twonoona ebiseera ndowooza amagye buli mwaka gabeera garukulutinga abantu benyigire mu kuyingira amagye. Ate n'ekirala amagye batyanga nti tebafuna sente, omusaala gwabwe bagwongera. Bulijjo mubiraba mu mawulire bafuna omusaala. Nze abavubuka n'oba osome ng'omaze diguli fuula nti mulimu nga mulimu emirala, abaana bayingira amagye. Tuyanze Chairman, maybe nga sinaba kubanga nva waliwo enteekateeka ey'okugulawo factory egenda okubeera entunga mu wiiki ejja, omuntu atulaba maybe okwongera okubajjukiza n'engeri gye wayogeramu nti abantu balina okuba nga beenyigira mu kulima emmwanyi. Weebale nnyo, weebalira ddala, era oze ku kituufu kyensinga okwagala era kyembadde njogera bulijjo nga ngamba Bannayuganda balime emmwanyi, kubanga ekya factory nebaza oyo yagudde factory, kubanga bulijjo tuba tukaaba n'ebbeeyi y'omwani olw'okuba nti oluusi emwanyi gyaffe tegibeera na katale, kati ako katale number 1, kubanga eyo factory egenda kubanga efulumya finished product oba kyebandiise omwanyi okugujja mu nnimiro n'ogusunsula mpaka ne gufuuka kaawa gye tusobola okunywa, ate n'ebirala bye basobola okukolamu, mulimu ne chocolates, coffee zonna ze tubadde tutwala omwanya ebweru ne tuddamu ate ne tugula nga bagumaliriza nga lwakulya oba kunywa. So nebaza era nsaba Bannayuganda nga 24 ffenna tubeere entungamu, kubanga gwenda kubeerawo ebyokuyiga bingi kwabo baagala okulima omwanya. So mpita Bannayuganda eyo gye twayise marathon, coffee marathon, mubeereyo nga 24 mwezi guno entungamu. So mpita ate ab'amawulire n'abayise bonna bagende entungamu ku Lwokuna lwa wiiki eno, mugende mulabe kye mwogerako oba kye mulina okubuulira eggwanga, mulabe factory eyo eri ntungamu, kilomita ziringa 2 okuva entungamu mu tawuni ogende Lwashameiri. Mwebale nnyo, mwebale. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.